ebisajja ebijja n'ekiganza enjagala amazzi. Awo ng'okola otyo. Kisanga neenyweredde bulungi omwe. Kifukira engali nekirowooza nti nkiwadde mazzi. Aba LDU kati ab'ennaku zino balina empisa naye abedda baali tebalina mpisa. Bwe bakusanga nabo baagala kukwawula. Nabo baagala obatemereko. Nga nabo balina okwawula. Naye kati ennaku zino bwe baba tebakubye emiggo. Omusajja gwe baba omusajja amukwata ne bamutwala ku poliisi. Omukazi ne wamuleka. Omukazi gwadduka oluusi. Anti omusajja yaba waggulu. Bwe bajja omukwatanga enseenene gwengoloko opuluka. Oba todduse oba tosobodde kudduka mwenna mugenda babiri nga mufuna kyemuba kyembawadde. Nga babata. Nawulirako nga bagamba nti mutuuke. Nabo bagamba tutemereko tukute. Era bagamba ne bagamba nga tekuliko buno. Obuto. Obwo. Bannange. Ng'okatemera. Ate oba onookola ki? Okutuusa ku poliisi. Era oba olina okukaggyamu. N'okatemera. Abasajja bakwabula. Ate atya. Bannange. Naye kaate omukwabula otya. Maama. Akola ki? Oli ayinza okujja kangeze kati oluusi okola ssente zo ziteeka wano mu mabeere nga yakugize mulimu ebiyaaye ekijja nga kyo kize kubba. Tosobola kulaba kiyaaye nze wontunuulira siri kiyaaye. Olinnya emmaliwa ojja n'ogaa munnange ne tuteesa ssente n'ozimpe ate n'ozimpa mu bulungi ne nziteeka oba mu nsawo ate n'omala okunkozesa ate nazo ne ssente onkozesezza ate ne ssente n'ozintwalako. Kyali kikutuuseeko omusajja n'ajja n'omugamba munnaaye oli weetaano oba ebiri n'agikuwa n'akkalakata ate n'amala n'agamba kati ŋŋenda nebazo nazikujjaku. Maama mulimu n'abayaaye n'akkuba n'azikutwalako kyali kintuuseeko. Emirundi emeka? Singumusa ebiri. It is the final channel binde no ng'onaku olwaleero tuli bwayise. Onaku olwaleero story gye tuleese ya mbeera ya ssenyiga mukambwe ayisiza atya abantu b'omu nzigotta gwe gy'oyinza okuyita ghetto naye nga kategori gye tusoose okutunuulira olunaku olwaleero beba neekolera gyange baŋŋambye babayita banneeko wano nina ono ŋŋenda muyita erinnya ŋŋenda muyita Ruth kamuyite Ruth olw'okukweka ekifaananyi kye nga omumanyi society yaffe mu Uganda nti erina emirimu gyetannaba kukkiriza mu butongole so kamuyite Ruth nyamu bwe nkuyita Ruth ng'oyitaba sinze yakubatiza naye ndowooza nalyo likola. Nalyo likola. Ruth wanjisebo ssenyiga omukambwe akuyisiza atya? Bannange atuyisiza bubi nnyo lwa nsonga tetukyakola. Okola mulimu ki? Neekolera gyange neetundira byange. Kiki oba otegeeza n'okwetundira ebyo olina ebyamaguzi byo nti poloti nyumba buwunga oba nguza buli asanzi kasitoma yenna ajja buli angu kwe kugamba nti neekolera gyange. Omulimu guno ogumaze mu bbanga ki? Myaka mingi. Wagutandika olina emyaka emeka oba osobola okujjukira? Nagutandika ndowooza alina emyaka nga 18. 18. Oli nzaalwa ya wano bwayiise? Esebo. Bwe wavubuka tebakulinda ne bagamba kaleke kasome bakutandikirawo? Batandikirawo. Kati obwanneeko mulimu tegunatongozebwa mu Uganda? Naye waliwo ensi ezatongoza omulimu ogwo era ne wano ebibiina ebirwanirira eddembe lya banneekolera lyange lifubye nnyo okulaba nga lirwanirira omulimu gwammwe gutongozebwe. Gwe ndowooza y'eri ki? Nze nsaba gavumenti ekitongoze kubanga omulimu guno mulungi si mubi. Guyamba abantu, guyamba okugeza omusajja nga mukazi wa erubuto n'amugamba saagala addukira waffe mu banneekolera gyange. Omusajja aba ayagadde okukwata omwana ne bw'aba ayinamu akasente kakatini addukira waffe mu banneekolera gyaffe. Katugeze like nabo abasajja abakulu nabo era baddukira waffe. Abasajja abakulu otegeeza ki?
Bona bona abasigya kumenya anti obono wachi obono wachi. Owaneko ogamya utandika ne myaka 10 na mukaka. 18. Birungi kibyofunye muno gwaneko. Birungi byenfunye mbwaneko echi. Mpereddemu abana bange. Maneko bazala. Mama, effects ingo kuzala. Nafe tuba ne love. Sokoleke. Neko azala n'abana n'abalabirira n'atabasula kasasi. Kitufu baneko bayibasinga n'okulabirira abana. Ate no wewunye. Abana bafe basomera ne masomera agebe. Olina abana bameka? Nina abana batano. Bana batano. Kansubire kyendowooza si bwe kiri. Buli mwana ne taata we. Babiri, taata waabwe y'omu. Abasigadde taata waabwe omu. Babiri taata waabwe y'omu. Oyo nga ye bbaawo oba neeko tafumbirwa. Tufumbirwayo ebibaluwa. Bw'olaba ng'embeera eganye nga ezooka mmeze teziwera n'ogamba ate kanzireyo gye nnava. Kati abo ababiri wali ofumbiddwa. Taata waabwe okuba omu. Abo nali nfumbiddwa. Taata waabwe oyo okuba omu. Aweerezaayo obuyambi n'agamba maama gundi maama ani. Omusajja oyo kasita yategeera nti ndi nneeko. Wadde olwataano. Bebo ba first born. Kati wafuuka ddi. Okay, wangambye watandika 17, 18. Wotandikira kati awo nakugwamu atya yajjanga kasitoma yalabadde mwanyirira n'agamba kansaleko ono story kiki ekyaliwo. Twasooka kwegula. Yasooka kuba kasitoma. Naawomerwa. Naakomawo. Ng'era buli lwajja n'atansangawo tagula mulala alinda nze. Abo twetugenda kati ebyali ebyakondomu. Netuvanga byakondomu tugiggyeko. Tabeeranga kawo n'agamba nti naye kati nzizenga kasitoma kangugule nkugule ekyapa ntwale toddayo kutunda kintu kyonna mu nsi eno. Kubanga kati obufuna. Oluusi bwabeerawo nawe olaba nga ebyetaagisa ng'oyagala bingi. Ekisooka banneeko tulya bulungi, twagala okulya obulungi. Ekyokubiri tumanyi okwerabirira, twagala okwo enviiri, enjala, buli kimu. Kati otunuulira ssente zaakuwa like ng'15,000 zoba tezisobola kumala. Oba oyagala mmeka ezokka meezi? Zokka meezi ayo. Kizike? Kizike naye. Waliwo kale ssente naye zolaba nga kangeze nti nga 15,000 oyina ogulako emmere, oyina ogulako amanda, sabbuuni, naye ng'era tezimala ne w'onoonyigiriza otya. Ne wanaagenze sooti yange egyo. Mmala okukola buli ki, mmala okugula kale ne. Sooti eba ya mmeka? Sooti era otegeeza ki? Sooti. Kale mu lulimi olwaffe tugiyita sooti, kale okugeza ddaki. Nnyinza ogamba nti eddakiika nga 15 eba sooti. 15. Ng'eyo ya mmeka? Kisinziira nga woze. Oyinza okujja mulimu abajja nga balina ssente n'olaba nga naye waleetebwa. Kati kasitoma omutegeera otya bw'ontunuulira n'ogamba kati ono? Ne mba nti kati nno n'omweziri. Era bwe nkugamba nti sooti ya 200,000 n'ogamba anja kuwa gumu kitundu. Kati waliwo bw'ogamba sooti ya 200,000 n'akugamba anja kuwa 14,000 kati omanyi oyo tayina. No obeerako awo n'ogamba nti ono w'ennyakazze kangira nnindako nga onoobeera nti nno olina ebintu by'otunda ka ngambe emmotoka. N'ogamba nti emmotoka eno yabukadde 8. Olina jja n'agamba nabuna kitundu situnda. Kati ayoyo wenye ayinza okujja n'omugamba nga olaba tonnakola yadde 10,000 ate tonnalya kyanja. N'ogamba kamutwale nfuna ez'ekyenkya. Oyo wenya n'ayita. N'ompimbira eddakiika n'omugamba namulobanga n'omugamba katesa ennyazo ziweddeyo. Fuluma. Omulimu gwonna gubeeramu obukodyo. Bukodyo ki bwe mukola kuba nali nkoze uko interview. Omusajja n'angamba banneeka abo balaba. Asooka okugamba eddakiika 3 ogenda okutuuka kwemu kwogwira. Kakodyo ki ako ke mukola? Tewali kakodyo. Omusajja kwegamba mulimu abasajja abajja nga balina amaddu gaabwe. Abanga yakayingira n'agweri. N'ogamba wa. Sooti ya sekendi 2. N'abanga aweddeyo ku nnya. N'abanga aweddeyo ku ssente ze ezo.
Bizibu ki byosanze mu mulimo guno gwa nneeko. Kyogamba nti bannaaye ebizibu bino njagala ompeyo ebizibu bibiri bisatu. N'ongambe nti kino kyo nkoze omulimu guno naye nyabola. Sididdira. Ebizibu ebiri mu gwa nneeko ekisookera ddala. Abasajja bakwabula. Ate atya. Bannange. Nneeko ate omukwabula otya. Maama. Akola ki? Oli ayinza okujja kangeze kati oluusi okola ssente zo ziteeka wano mu mabeere nga yakugize mulimu ebiyaaye ekijja nga kyo kize kubba tosobola kulaba kiyaaye nze wontunuulira siri kiyaaye olinnya maliwa ojja n'ogaa munnange netuteesa ssente n'ozimpe ate n'ozimpa mu bulungi ne nziteeka oba mu nsawo ate n'omala okunkozesa ate nazo ne ssente onkozesezza ate ne ssente n'ozintwalako Kyali kikutuuseeko omusajja n'ajja n'omugamba munnaaye oli wetaano oba ebiri n'agikuwa n'akalakata ate n'amala n'agamba kati ŋŋenda nazo nazikujja. Maama mulimu n'abayaaye n'akuba n'azikutwalako kyali kintuuseeko. Emirundi emeka? Si ngumusa ebiri. N'osigala ng'olina obuvumu obuddayo. Ate oba onookola kigwe mulimu. Naha ekyo kizibu kimu ekyokubiri kizibu ekyokubiri mulimu abasajja abajja nga tebaagala kwambala kondomu eri musajja atayagala kwambala kondomu naye mpulira mulina ennamuza yammwe nti oba oyambadde ebbeeyi ebaako wansiko bakusalirako nedda ekiba waliwo oli ajja nga ye tayagala kwambala kondomu newoogimuteekako nafuba okulaba nga kondomu eyo agikoze sikaati n'ekutuka. Chofola bolusi bande. Katiawo, soko olideko. Wanu mkula muziganyi. Te wabe ila wanti kondomu, bweziti. Alali, bweziti. Walua kastoma ya ajja. Ayagala alali. Nomu gamba, nisagala alaivu. Nwabao kastoma janga ye fulanti azenga ayagala kondomu ajikiriza. Newe mtu ukamunda na feturi mbantu. Mulimu msaja gotu wala nga kusinza amanyi. Ngo mlabo mwambazo gendo kulida. Ngo msidia chogera. Gendo kulida nga kakalu. Nomugamba, nomusindika nenga tosobolo nga wena kwe marideko. Soko mbulire. Nina ekintu kye nnemerako kuba nti oliddeko. Mutunda ng'ayambadde n'aba nga tayambadde kituufu oba si kituufu? Kituufu. Mbulira mazima meerere kuba abamu waliwo abeera abajja ne baga oli najja agamba nze njaga live n'agamba agenda wali eri. Oliye wa live. Mulimu bwe kiri bwe kityo. Kati wa live. Gwali oguzizaako walayivu. Walayivu? Siguzaako walayivu okuleka bano abajja nga bikondomu ne babyasa bikondomu. Ekitegeeza abaana bano we wazaala. Ng'oggyeko bali w'ogambye. Bano abasatu. Kondomu baziyuza abayaaye. Bannange bazaasiza ddala n'ogenda okulaba ng'ofunye olubuto ate n'ogamba mpaka mbale gazaala ekyana ky'ekibi. N'okizaala ate bwe kikula n'owulira ng'okyagala ne kibeera. N'obeeraawo n'omwana wo ng'ogamba simanyi kitaawe. Oba gwe kirifaanana n'ogamba oba nono nali mwagaddeko oba afaanana ono nali mututteko ko oba afaanana Bana, kati wali ofunyeeko omwana omukyotala kuba mu nzigo teeno tera nnyo okulaba obwana obukyotala oba buyindiyindi bukiwe butyo. Nga abasajja abo abayindi mpulira baagala nnyo okugula banneeko. Okuleka ng'ogenza eri mu mugonji mahotela eri naye newaffe mu nzigotta batyaye abasajja abo abazungu bwe batyawo batyaye newaffe. Kuba muli babi baŋŋamba nti sebo naye k'osobola omusasula omutwalo ogwe naye n'agamba naye n'abiri g'osigaza ng'agala. Ogambye ndi nno babakuba naye ndi nammwe mukuba mukola mu kickboxing awo. Tukola mu kickboxing tese tugaanye naye kiri bwe kiri ku njuyi bbiri. Weteke mu ngatto zange ddala ddala. Oze n'akakadde kamu. Tuteesezza ne kugamba njagala mutwalo. Sebo.
tutesezane ozena kangeze ozena kakadaka kamu ne kugamba ogenda kumpa mutwaro abaka ino muza okusula nawe sente meka ne kugamba ogenda kumpa mutwaro ejo no ngamba ngenda kuwo mutwaro gumu nechi nechitundu eno tebereza muno gamba mbadde wano kubala empewe fuide wano angende kole ungu mutwaro gogumu nechitundu abana bano kibana akola ki kibana alya Musajja gwe ne tugenda n'okalakata omwana wa munno ku mutwalo gumu n'ekitundu ogwo. Ngazi soti nga kikumi. Tomukkiriza kwebaka olujja zukuka. Zukuka kwegana obulya naye bwe batuletera kwegamba nafe okwekyawa. Akangeze mwa muteesa n'omugamba ngenda kuwako emirundi egyo nga twakagenda wano. Mukiro kiramba. Nga twakagenda obanga n'obudde bukya kugumu ekitundu. Tawezeza mitwalo ebiri naye ng'alina kakadde wali mu muguni naawe wakalabyeko. Kati udawo olaba nga kimaze okubaka n'akasooka oluusi bijja bitamiddemu. Awe n'ogamba kambu kannegabireko abiri gano mulekeremu. Muleka nawo omulekeramu. Temuli babi bakasitoma masanya awo. Omulekeramu. Kati nga tumalirize. Ssenyiga ono omukambwe. Kuba kati kafiya saawe emu. Oba neko taliko budde kasita kya saawe emu ng'abanno we bakeera okugenda okukola naawe ng'otandikirawo naye ate ogambye olina abaana kitegeeza olina obudde bwa famire okukola lwaggulu oba covid eno yatuyigirizaamu yatuwa mu ncu bagamba enswa bw'ekyusa amaaso manaawe okyusa envubo tujja kukwatagana luli bwe wali oba twalinga tugenda saawa 12 ku bbala kati tukeerako obukeezi Temweti andi muna yori ya mumaza nizu wakini. Kastoba ngo inawaleti yo. Elona amanyi go jega koma. Katika nkubuze chini chimozo. Gwengo mucha. O inzo kutwala basajja wa mekolo nako. Ngalula mio bulu unji. Ngalula mio liku form. Bisele minebia kwa video banga kwa viditana. Wona mubula mubu. Ngalula mio bulu unji. Sijja kugamba nti ndika abasajja we bati. Kubanga olunaku ngalula mitoko wango ng'okola. Okowa tokola. Okowa ate kirongozeeyo ngobala ssente zano gaha. Nakoze nno naye nkooye. N'onaaba bulungi nnyo ne weesigayo ka tube. Ate nkerano. Abasajja wali okoze lunaku ki n'okakasa n'ogamba naye mu butuufu. Zino nzikozi. Olunaku? Si ssente, basajja. Abasajja? Mweruli sibunaku tulwa rasene ni wawo lunaku logamba kati nno nkoze naye ne webulira nga okoze nola abantu oguzeeke abaana bo baguliddeke family osobola ofuna omusajja omu nakuwa akakadde mbuuza olunaku omukyala oyinza okwebaka okwegatta n'abasajja bameka n'ogamba kati wano newe mba afunye bbiri sisukkaawo njabisi Sijja kulimba tetuli okuleka ndoozanga nba ndooza nalwadde bulwazi obanga nina obulwadde bw'ekikaba ne mpulira nga nkooye naye nga nyuminga abasajja ekkumi obasobola olunaku ate nga lwaki nga ssente zibaawo mbatwala gwe tolina buzibu na miguu gyakwetika obuzibu giri ku nsasula buzibu buli ku nsasula kati waweetiseka nga abasajja kkumi olunaku luno tobeeramu awo n'olunaku n'ogamba luno olunaku sikola nina okutereeza Kuleka nga ndwadde bino ebyaffe eby'ekikyala ekitegeeza mwezi omulamu ezo zokka ennaku zaffe Katonda ze yabateerawo ezo ze yatuteerawo ezisigadde okola tolina wiikendi tolina mbaawo siruyina nti oba mpumulamu kebe Christmas nkola kale kiki oyinza okugamba gavumenti Gavumenti ya, etulowoozeeko nga naffe banneekolera gyaffe kubanga ffe abamu ssente za nabbanja tetwazifuna temwazifuna
Abamu bazifuna naye nga ffe abamu tetwazifuna. Omanyi lwaki oyinza oba tewazifuna? Nze bwe nkutunuulira sikulabamu bwanneeko. Bannange tetuliko kapande. Nandi kati omulimu gwammwe teguliko kapande. Kati ababooda babawandiisa. Ate gavumenti tegumanyi. Olowooza esa gavumenti etongoze obulimu bwanneeko? Kubanga omulimu ogwo si mubi. Kale mubi naye ate si mubi. Lwansonga kuyamba abantu bangi. Olaba n'omuntu gw'otasuubirira n'ogamba none naayitayo n'ogamba dedda ya mutuufu tuyamba abantu bangi kalinaffe batulowoozeeko batutongoze batuwe ne ssente za nabbanja n'ez'emyoga naye wawala mama weyagaliza mukole emyoga gya banneyo Neze myoga balowooza kuba boda boda balowooza kuba mataxi simayi kuba butale simayi kuba ati bannange naffe gye tuli eno wansi ku ground era nsaba badde mbatuukirye bantu banne munzi abantu abali mu Slums Area buli awali Slums Area wonna bafuba okulaba nga bagendayo n'abayamba abantu kuba nga balina ebizibu tulina ebizibu ebizibu nga ffe abantu tulina abaana tusasula ennyumba Feba ta tuli ba single mother feba tata feba mama baba na bafe kati we batu ne we tulowoozezza akonga tafuna za nabanga kati batuweze emyoga batuweze emyoga nafe tweyagaleko nayo line soobi esuubi eriva mu bwanneeko kiki bayinza okukolera nikeso omulimu gwammwe tebagutongoza ogambye mulimu ebizibu bingi Chiche bayi. Ngo kutabatta, galwo ne kesta kugambieko. Okimanyi tibanneko babatta. Ngo babatta batta. Oh my god. Batutira ddala. Ngo lokati kye kikussa. Omusikangeze. Oli agenze na baliyo badde no bakozesa abasajja oba ne bamalokozesa abasajja nga agage gana. Oba ne wetegereza ako oli muba ne ogenda okuba. Nga oba kutte bukwasi totunze. Bakusanze kubala nebakwata babatira ddala bambi nambi kati awo ababeera babeera basse omuntu naye babate basse mu mulimu jasi babeera basajja balemeddwa kugula nga wanaasanga omwana oba okina mu kwata n'amala n'amata tufa kati kye tuyinza okukolera n'ogamba nvudde mu bwanneeko gyekiri ekisoboka Eisoboka, tusobola okukola, tuli bantu tukola. Kubanga tebatondera ogwo mulimu. Tusobola okukola. Kiki bayinza okukolera ne bagamba, nakuyisa oba linnya kisirijjukira naye ne bagamba, Ruth, bwe tukuwa omulimu bwe guti, ove mu bwanneeko, kisoboka. Oba kabeera kaze, nawulira akakaze ke bayita akasagazi, kituufu. Kalulaba ne motoka erekola etuka ekisaa n'ekaddiwa neeva ku muki ku mutindo buli luki abaana beeyongera abameruka w'abato abaana abapya bayingira nga hoteri yakola muze maama ekitegeeza nga we wayingirawo ku 18 olina we wajja mu business ate kati si bwendi essaawa zino kati nange njebye kati ate buli waliwo abato bw'ogenda ku bbala osobola okubeerawo nga buli ajja kubuuka n'olaba obwana obuto we buwuuba nga nobanga agenze essaawa 11 okuleka ssaawa 11 neziwera ssaawa nga 2 nga tonnafunayo omu bumala kuvaawo buli obwana obuto bwe bwamabeere amatuto naawe n'osooka okola Teriyo basajja bakulu ajja n'agamba njagala wa myaka gyange. Ate basajja bakulu baagala obwana obuto obwo. Maama nze. Anti ko tekagenda mukayanya. Oba bakagambye nti alive kajja muwerawo buyiwi alive. Ne kati ffe abe balinamu experience babayita batya? Bapuro. Bamuyite bapuro. Tasobola butakuli kondomu. Era ebeerawo n'omugamba taata. Kati oli bw'aba agambye live katugamba aganye kondomu mulina obukebera omusaayi nti kansooke nkukebere oba gwe bakuwa ekyetaano kyo ogamba ekyetaano kino kankirye oba afunye bulwadde oba ki ennaku zino waliwo ebitongole ebimu ebivuddeyo buli obufuba okulaba nga bateekawo bu testing kit obubeerako
nga oli bwaganira kenyo like okweza ngo bakondo mge yakisengao ngosoko okamuyisamu waguru bwoti ne bwoti no mana okamukebera wabwe biraganga kute kwasinga kondo myasizia jiasiza mbugendereza nga mubiyongerayo obiyongerawo ne ku police bitu kati ngotuka ku police njezezize anjasiza mbade ne tunda ne waza gama ankute no mnafe tuli bantu nafe tuli bantu msajja ankute na ye oli baba somesa ako ntindo muntu wa kubanga kangambe murade nga mwegase na ye murade waliwe chintu che bayita pe sawa sanfu mu bilinga te zinaita so bolofune dagala nota lwala Bati basomesa. Bati somesa ako. Okay. Bati somesa mulimu ebitongole ebijabu no bina mbapia bapia babone bati somesa abambatu wa kumadagala bati fukula banga bati tretira kondo mwezo lubricant nazo te bati tretira mbunji wengeri group bwezo nezituyamba ko kubanga bulikasera okujitekayo no bangoserera kondo mwezo butayachika. Ate basenga. Basenga. Senga mwebali nebaji obulange nakuzino yakalo gende mbuga olololo era muri mwe bisaje bijane kiganze njagala amazi aho ngokoroke kisanga nenyweredde bulunjo mwe kifikira kifikire nkali nechiroza anti nchiwadde mazi Kale Ruth. Wanji. Kangu toji yo dawali yufuneyo kumulala. Kulave chintu no itambula. Dinda. Akasemba iku. Akasemba. Ambuli yoko kusomozi woku wakunyo. Mutisela chine chakobi. Ngache kusa kutio vole dembe ya yomu. Aba ero di yoba mani. Baitambula bakubembo. Kanange bali bakuba. Kanu bakusanga. Boba polotio uro. Abo, aba erodiyo kati ya bena kuzimbai nempisa, nene beda baite bai nempisa. Baya kusanga nao bagala kwa ula. Nao bagala wate merebo. Nga nao baino kwa ula. Ne kati na kuzimbai baba teba kubie migo. Omusajja mkua tani mamtu wala kupolisi. Omukazi ni mableka? Omukazi kwa duko lusi. Ati omusajja ya wa waguru. Wabatyo mungu watangi nsene negwe mwuroko opuluka. Wato duse, wato soba de kuduka mwina mugenda wabili. Nga mufu na chemuba, chemba wade, nga wabata. Na huli lako nga wagamba, mtu uke, na wagamba tutemele kutu kute. Era wagamba, ni wagamba, nga tekuliko mkuo, buno. Obuto. Obu. Banange. Ngo katemele. Ati obu onokulachi, okutusa kupolisi. Era obu inokajamu. Ngo katemele. Nyongelo kujukiza ama wika kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited Wano mnonga baka full wage to come real estate Real estate ni dizizozo na Kovengo olivueru osoro sindiko mtu Wokwede offices kumabilizi Kovai nasa na kumastu opportunity bank Na kusimile chindu cho Wovera kone chitundu chezo sente No sasura no wango sobolo kuchifuna Ebi ndu ebi singa enamba ze simu Muzikoze senyongu wakubiri Ate wali Kaubanik Tours and Travel Agency Abo mnonga batu wala abantu evueru Bakola passport renewal Visa renewal, ebintu ebyenjawulo ng'ebyo osobola okubeera ng'obakubira bata Urbanic Tours and Travel Agency okwatagane nabo. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.